Ugandan lifestyle gwe mukutukoli ekituuse ku bantu olw'ebyenfuna anonno kigenze wala bwe tugendako mu district y'Empigi Kamengo enonno waliwo omusajja yalina ettaka lye nga mugagga era asobola okubeera nga azaala abaana 12 kale ku baana banene 12 wetwogerera wasigaddewo abaana 2 era nga bonna babuwala kunono kuliko omu nga yenabyonga Anifa ne Zamu Nakimera abaana 2 abakyaliwo era nga be administrator ab'ebyobugagga bye byonna beyaleka mu mbeera nga bweri abazzukulu basobodde okubeera nga basitukiramu ne bagamba kyekiseera naffe tufune omugabo bamaama baffe gwe baali balina okufuna ne batata baffe gwe baali balina okufuna kubanga waliwo abaana okuva ebukojja then waliwo n'abaana era okuviira ddala mu kika kyennyini. Naffe twagala batuwe omugabo gw'abanyaffe tutuule tumanye nti banyaffe baafunawa buli we tujja okutuuka ku ttaka wali baali bazimbyewo ennyumba ya famire kenyini Kimera n'agimenyawo bwe n'obeera omuntu omu jjajja n'akuwayiika 45 ebuyijja n'akuwayiika 3 ebuwungu guno gwange nzaasirafu guno gwange kati omuzzukulu gwe balumiriza ononno nga ye Kimera Ramadhan bagamba ettaka eryo liwezaako obugazi bwa yiika 48 beebuuza kisoboka okuba nga bamuwa ettaka ebuyijja yiika 45 ne bamuwa ne yiika 3 ebuwungu ye muntu omu ekyo kye beebuuza kale kino kyabatanudde era batuuse n'okulowooza nti ne basenga baabwe mu lukwe olw'okuwamba emmaali kussa n'okugibulankanya balolimu tewankubadde balaajanye ne bagamba mutulanga bwemage ffe bye tutubimanyiiko tuzunze nnyo mu kibuga tetulina we tudda ate nga ebintu byajja baffe tubiyina ettaka weeriri ddene senga njagala byange sijja bonaabona Kampala nze neetika mitabo ekibegabega naffe twetika baadiminisitota basigadde 2 baadiminisitota be bano baadiminisitota amanje ebyange tonafa senga mu mbeera eno yasobodde okubeera nga apondooka agamba nzikiriza okubawa ebyammwe era nga waneeno yakizudde nti ettaka alina ligabanya mu nju 17 bano abaana monna bwe basibuka enju ez'enjawulo 17 era nga buli omu wakufunako yiika 2 then endala n'agamba waliwo n'omugagga abadde abayambako okubaako ensonga ze batambuza naye balina okumuwa ku ttaka. Yagamba nti taata waffe yali mukola ki yali muwa n'akumpanya ebintu n'aleeta ebibaluwa kati ndi munaku ate taata wange akuwadde nze nkusayiningire ne wakubadde nti jjajjawe yali akwagala bw'oba okola okolereraani nokolerera abaana naye otwale yiika 45 otwale yiika 10 otwale yiika 35 gw'omuntu omu omuzzukulu bannange namwe mutugende empola bannange senga tula wano kula wano tula awo senga wandika tetulina ffe senga mutuwenga temunafa andi mugenda tugenda senga temwekuba bwama mugenda tewali bwama abadde atuyambako tosobola mumanya abadde atuyambako okuddukanya ebintu byonna nga toyinza kubiddukanya naye tulina kyetwalagaana kyagenda okukola ki okugabanako oba twamutwala n'okumugalira kwennyini nga akoze ebikyupuli by'ebindagaano era twamulemererwa bamuta bwe bavudde awo basobodde kubeera nga boolekera amunnange amaka Kimera ge yazimba ku ttaka ly'ekika bagezezaako okubeera nga ennyumba eno bagikoonako eveewo nnyumba nnungi faanana bulungi naye ekyewuunyisa bano basobodde okubeera nga babalemesa eno embeera tuyigamu ki kubanga tekiri eyo yokka
wetulaba basenga senga kitegeeza baganda babazadde baneeno abazaala abo abazzukulu oba abazaala abo abaana ba Luganda. Naye bwe tudda ku kyowa administrator omuntu bw'afa mu ngeri ennyangu kitegeeza balina okgenda owa administrator general basokera mu kooti y'amaka Makindye bavaayo bagenda administrator general bwe bagenda eyo kitegeeza babeera batudde nga abafamily ne balondamu ba administrator kitegeeza be bayina obuyinza n'obuvunaanyizibwa ku bintu by'omugenzi. Administrator omu waba taliiko biba tebikola bonna balina okubeera nga bajjuvu era omu bw'afa mulina okuddayo ne mukiteekawo oba ne mukigonjoola ti omu afudde then omwagala ne muzaawo omulala oba kwaba abaana be be yazaala oba sekyo ne mumutoolako obutoozi okulaga nti mufu kubanga teri transfer eyinza kukolebwa ku ttaka oba ku kintu kyonna mu butuufu nga ba-administrator bonna tebaweddeeyo. Kati bano balaga ti ba-administrator basigalawo babiri basenga abaabo okuli Nabyonga ne Zaamu. Kati beebuuza oli ayinza kubanga atunda atya ettaka nga mmwe temukimanyiiko kitegeeza mulina okubeera nga amunange mukiri emabega. Naye kino tukiyige kyamakulu nnyo bw'oba olina properties mu nsi Katonda bw'abanga azikuwadde nga weeziri bw'oba tonnafa kuba teri n'omu amanyi ddi lwanaafa abantu baneno banyuma n'obawa mu bulamu dhani bino ebintu by'ekiraamo okiwulira. Edda abantu ekiraamo bakiwanga ekitiibwa era ekyo ekiraamiddwa nga kyekiteekebwa mu nkola naye kati abantu begirayo n'amajambiya abantu bagenda mu masaba okweroga lwa bintu omugenzi byagenda mu maaso n'okubeera ng'aleka naawe eyabireka ne ku malaalo go bagendayo ne bakusimbako eddagala kitegeeza ki abigabye ng'akyali mulamu asinga. Omuntu ebiseera bisinga bw'alonda omusika abasika abo beefuula nti beba overall aba buli kintu so nga ate ndowooza omuntu oba osikidde musaayi bw'osikira omusaayi okulekanga omugenzi yagamba n'ebyobugagga bibyo naye oba osikidde omusaayi ate bino ebyobugagga mwattu enkizo oba ntono nnyo okusinga ku banno obulya bulungi nnyo bwe ziba yiikaana kale bayinza okugamba nno batwale bbiri gwe kale ne bagamba engeri gy'oli omusika twala 3 ne tekitegeeza nti 48 gonna gabeera gago. Ekirala bajjajjaffe bwe baalekanga emmaali n'abaana be baalinga bazadde baalinga bakuze ng'era beekolerera kitegeeza oli w'abalese yiika 5 weesanga nga buli mwana bamuwadde ettaka yiika 5 naye ng'ate ebbali naye ayinayo yiika za 50 kwegamba nga ayongeddeko bwongezi. Ne kati bw'obulira bambi abaana ng'abo oli agamba njagala byange ekibuuzo ebibye byakoze biriwa ayagala bibye naye ye ebibye byakoze biriwa kuba ne biri eri waliwo abaabikola bazadde be bo be baakoze biriwa kuba kati bakayanira bya jjajja waabwe ate ng'abaana be bali badde bakayanira ebya taata waabwe eyafa. Kati abaana kitegeeza abazadde baabwe tebaakola kati babazzukulu babanja bataata baabwe bibalifunye n'abazzukulu era balaga tebalina kye bagasseeko kuba oli akugambye tubonaabona. Mu mbeera eno neekulaga nti baligenda okutuuka ku mutendera ogw'abaana baabwe bano abazzukulu babazadde bo bali balekera ki kuba oyinza okwesanga ng'abamu ekibanguya okubeera nga babawaako omugabo gwabwe bagukube ebbeeyi bampadde nti 5 ku 100 mumpe muze mumpa miliyoni meka 10 nga dda mu kibuga ekyo nga kisaanawo. Abamu sinti babeera baagala kubaako bye balikolerako nedda oli obwavu bumulumye n'asalawo n'agamba akanditunde ennyongere mu kabizinensi n'ebirala so nga ate sera bisinga era ettaka lya family buli genda mu maaso n'okubeera ng'olitunda terizza ssente terizza magoba zigenda bwe zityo okiwulira. So
enkaayana ezo mu famire zibaawo nnyo naye ate ebiseera bisinga ne basenga buli babeera nga bazadde abaana mu bika ebirala nabo basika abazza waabwe asobola otunda eno ettaka eryalibadde ligabanibwa abaana b'abaganda be ye n'agenda n'agula ewalala ng'agulira abaana be bazadde ewalala kati ekyo kiri common basenga emmaali y'ekika baba bagitunda okusobola nabo okuteerawo abaana baabwe ebintu ebinjawulo kuba babeera bakimanyi singa tuva mu bulamu bw'ensi saawa zino eno bano abaana eri babeera bajjwa eri bubeera bukojja kitegeeza nti bajja basindiikiriza babagambe nti temusembera mugende kati bafuba nnyo nga bakyali balamu ebyabwe babikutule ku kika asigazawo just kifo bwe banaamuziika naye ng'abitunze okuddiza eno mu baana ojjasanga senga gye yafumbirwa ayinayo abaana 10 kati ajja tunulira abaana b'abaganda be kituufu babeera bamuyita senga era naye babeera abaana be naye bano be yazaala be yasindika bano ye baaba asaasira baaba abalirira era ye baatwalanga ababa ate era be baba ababe omwana tabukutira munda 2 kati bafa okulaba nga basika bazza waabwe n'abooluganda abalenzi batono nnyo ayinza okusaasira abaana b'abaganda baabalala naye bano baazadde baatunuulira nsiseeyo kaki ke nnaalekera abaana bange kale ne kituuka nga obwa sseruganda mu famire bwaggwaawo lwaki embeera abantu gye bawangaaliramu obwavu abamu obutayagala kukola abalala balina ebizibu byabwe ng'abantu olina omusanga ng'alinawo omuze gwa zzaala oli obwenzi awasa mukazi ku mukazi tebimuganya kubaawo nakantu konna kaba nako mu bulamu bwe bawunzika nga buli kimu batunda kitunde so mu mbeera bwetyo ensawo we yatuuka gwe weebuuze nga bwe nkugambye jjajja yaleka ezo zino zonna ettaka ziboogedde tiyaleka yiika 48 eka Mmengo yiika 45 yiika 3 e Buwungu kati abaana be yazaala bo baaleka ki eyo question abazzukulu bo baakakola ki n'eyo question kitegeeza nti ebintu bwebityo ebigenda okubeera nga bisaanawo mpola mpola bano kale basobodde okuvayo ne bagamba twagala mugabo gwaffe bo abaana be bazadde balivaayo nga bakaayanira ki kuba babawo omugabo gwabwe ebyabwe ku kika biba biweddeyo oba osigazaawo kataka we banaakuziika banaalimirako kubanga buli muntu agenza okujja okukaayana ng'ayinayo ekizibu kye ng'omuntu kyayagala kati ensonga za famire zino nzibu nnyo zibaamu okuttiŋŋana bw'otuukira olaba abantu abo nga bazze okusikasikanya senga waabwe n'omusitula mu bbanga manya era wabaddeyo munda ebiyitiŋŋana malogo bitundu bwe biti ebiralalala so mubeereyo nga temulowooza nti neekika oba abafamire balina okubeerawo nga babalowoozaako kino nedda nabo babeera beerowoozaako bo nga bo pakasa okole naawe omanye nti ebyekika bwe naabifuna binansanga nange ninayo ka 5 ku 10 ke nagulira abaana bange bagenda okugamba tukwongeddeyo eno ikemu ku kika nga naawe olina wano wootandikira naye bw'olowooza nti nebyekika bye banaabikuwa bye bigenda okubbulula n'okutaasa kuba ekisooka ne babakuwadde oba toyinza zimbayo maka toyinza kukolerayo n'ebirala amataka gatera bbeera eyo munda kale ebintu bifaananako nga bwe bityo so oba olaba famire ezimu bakugamba baba bagabye ettaka bwe bati tokkirizibwa litunda unless ng'oliguza wa mu famire anti gundi afunye ekizibu nti ye tojja leeta muntu mulala wa bbali omuguze ettaka nedda mu famire mwennyini mwe mulina ova akugulako ettaka so si kuyingiza muntu mulala ate anaabafuukira ekizibu naye kati byonna byonna byaggwaawo osanga omuntu nga ku ttaka lya famire kyasoose otundako byebijja abensi weetuuse kale abyebyo nze Ssekaba Rashid.